Democratic Party ngo muwanika wabwe ne kulaba na kyotera ona njagala okutusakusasira pantu gye muli olw'okufiirwa omubaka waffe bananga ekitalo nnyo ekitalo ddala nina ennyika y'amaanyi ne ttiimu yaffe yonna okulaba ng'amaanyi gaffe gonna gakomye wano kyokka ate nga wadde atandise bulungi atandise n'amaanyi atandise n'okukolera abantu ate nga kyewatunoonya ganoonya tulonye ku mubaka anaasobola okutuusa eri obuweereza eri abantu tumwebaza ne ssekabaza yenna tumwebaza omulimu gwe yakola ogubudaabuda abo atayina nkumwasiriza abalina akawuka kamukenenya kyokka ate ono nga ye afuba okulaba nti omuntu alina obulwadde bwamukenenya abeerawo kitalo tusokusasira kwange eri abantu ba disitulikiti ekyotera awamu ne uganda yonna olw'okuviibwako omubaka paliamenti waffe wakyotera ate omukozi njagala okusaasira ennyo famire omukulu sentongo bawo omukyala famire n'abaana ate n'okusaasira ennyo abantu b'ekitundu kino ekyerwankoni njagala okutegeeza banakyotera naddala okusingira ddala banakyotera nti maama kitovu omulimu gwagukoze omulimu gwe ogw'obuweereza alwanye makazi okulaba nkyotera ekyuka tubimanyi bulungi byakoze abantu mbadde muyambi w'omubaka Robina Sentongo kati omugenzi ate nga nze mbadde nkulemberamu kampeyini ze okusookera ddala njagala okubikira bannakyotera nti omwagalwa waffe omulwanirizi waffe omununuzi waffe yatugenzeeko kyannaku nnyo era omununuzi waffe tugenda kumuziika enkya ng'ennaku z'omwezi abiri omwezi ogw'ekkumi n'ebiri 2022 saawa 8 erwankoni kyotera disitulikiti. Mawulire ag'ebyemizannyo mawulire gaffe yagesirika ttiimu y'essaza Mawogola eyongedde okwerisa enkuuli mu mpaka z'amasaza ga Buganda ez'omwaka guno.